Ngena kuzo mwezi 16 omwezi oguwedde. Yali akulira akabinja k'abayeekera Jamil Mukulu yalabikako mu kkooti enkulu mu Kampala okusaba okweyimirirwa era ng'ono yali ku lutimbe lwa TV ng'asinziira mu kkomera e Luzira. Kyokka Mukulu amaaso yagatuusiza ku mulamuzi Susan Okalanyi eyaweebwa omusango gwe. Ekintu Mukulu kyatakkiriziganya nakyo ng'agamba nti omulamuzi ono kizibu okubeera omwenkanya kubanga yakyatula lunye nti ati abasiraamu ate nga ali Mukulu Musiraamu. Kyokka gye byaggweera ng'omulamuzi ono agaanye okuva mu musango guno era bw'atyo yagwongezaayo. Olwaleero kkooti ezzeemu buto okuliira okusaba kwa Mukulu okw'okweyimirirwa. Kyokka oluvannyuma lw'okutwala akabanga ng'ali mu kafubo ne bannamateeka be, Mukulu asazeewo okusaba kkooti ekkirize ajjeyo okusaba kwe. This morning we had an opportunity of talking with our client via the video audio link to withdraw this application. Wano mwabi wa government Marion Benbella ategezeza kkooti nga babadde omwetegefu okuwulira okusaba kwa Mukulu. Ng'amaliriza okuwuliriza enjuyi zombi, omulamuzi Okalanyi akkiriza okusaba kwa Mukulu era bwe kityo okusaba kwe kw'okweyimirirwa ne kuggibwayo. Only one option, and that is to dismiss this application for want of prosecution under section 17 subsection 2 of the Judicature Act. Wabula omulamuzi asabye bannamateeka ba Mukulu okukolagana ne woofiisi y'omuwandiisi wa kkooti balabe ng'omusango Mukulu ogumuvunaanibwa ne banne gutandika okuwulirwa kubanga guluddewo nnyo. Kkooti ng'ewedde, Jamil Mukulu awereddwa akadde okwogerako ne nnyina Aisha Nakiyimba nga wano Mukulu asobodde okutegeeza maama we nga wagyeyo okusaba kwe. Kyokka n'amwetondera musonyiwe we yamusobya era mu mbeera eno Jamil awaliriziddwa okukulukusa n'amaziga. Kanso ajja kumbuulira era naawe akubuulire, musaba naawe akubuulire. Taata. Ekirala nkusaba bwe mba nina kye nakusobya kyonna. Maama wange onsonyiwe. Tonsobyangako. Maama wange nkusaba onsonyiwe. Bwe mba nina kyonna kye nakusobya, saagala kutuuka wa Katonda nga olina ky'ommanja. Tonsobyangako okuva obuto. Alhamdulillah. Era nkusaba maama togattanga ku Allah ekintu ekirala kyonna okutuusa lw'oli musisinkana. Era sikikola, nze ndi mukkiriza, sikola ebirala. Alhamdulillah. Kyekizibu kyange kisinga okuba ekinene n'okusinga omwana wange n'okusinga mukyala wange butagatta ku Allah kintu kirala kyonna musisinkane. Mukulu abadde akyalina bingi ebyokugamba nnyina, kyokka amaloboozi g'ebyuma ne gaggibwako. Ekirala nkusaba bw'oba ovudde awo kugambe bawala bo n'oyo kansa abadde ansuubiza bakutwale. Wamulamuzi yali yatutegeezezza dda nti ye talina nsonga lwaki omusango aguvaamu, ensonga ezimuvunaanibwa tezikakasibwanga. So bwe twogedde naye n'atulagira nti omusango tuguggyeyo oba okusaba kwe tukuggyeyo, kye tutegeezezza kkooti era nekkiriza neeguggyayo. Wabula bannamateeka ba Mukulu batutegeezezza nti ono abadde wakwogera ne okufuna kaadi ya National Union Platform. Amugambye nti afube nnyo bwe tuva wano mutwale ewa Mukulu Kyagulanyi Center mu Robert akulira People Power oba NAP National Unity Platform bewandiise bafune kaadi kubanga akalulu kasembedde ate nga yali basabye bwe balonde ye ne bawala be maama we bawala be balonde Kyagulanyi mu kalulu ka 2021. Bwe tubabuuziza nti singa omulundi ogw'okubiri baba w'omulamuzi y'omu batubuulidde kye bazzaako. Tujja kuba oboolyawo tuyinza okwekubira enduulu mu bagaba emisango oba ekyokubiri okugenda maaso okukakasa mu bujulizi omusibe bye yayogera. Kati ekirindiriddwa kwe kusaba kwa Jamil Mukulu okuddako. Flavia Ninkuze, BBS Terefaina, Gambuze, Mudiro lyo.